MUSISI Wamune Banafe Media Act Films under the Rainbow umbrella. Tutandika butandise atene tenga tugenda maso mpolampola eno sala gikunyumereza abanyumereza. It's a Rainbow umbrella kutusako ntandikwa filimu eranga filimu eno ya MUSISI David Rubega eranga tugenda okusinkana abazannyi bo abamanyi agamba nga Kasire John Bosco. Tumulabe mu filimu nyingi ekyatandika nakuya Angel atenga naye akomyewo nnyo ekyali ntandikwa tugenda maaso mpolampola. Tolina kusubwa mwanje Steven gwe mwakazaako eri akabanana eno erimu abazannyi bo bangi nkuyanja mu kibi mmire nga naye kwali ku screen ekyali ntandikwa atenga kisitu Stanley nga the Soroteka. Tugenda kulaba Magezi Ronald Kintu mu filimu etandika Magezi Ronald Kintu ene bagiyita kilevu the Soroteka ekyatandika butandisi sala kunyumiriza bunyumiriza atenete MUSISI David Rubega the cameraman NAMIIRO RAHMAH MALAIKA wala faya ekyatandikwa songa MUSISI David Rubega editor filimu eno tugenda mazanya kulekani bakunyumiriza bunyumiriza. MUSISI David Rubega producer wayo ekyali ntandikwa atenga NAMIIRO RAHMAH MALAIKA ye graphic yakoze ku graphics. MUSISI David Rubega ye mutendesi wayo ekyatandika butandisi tugenda maaso ku mulundi guno kakadwe etandikidde waliwo engugu ekwasibwa mutaka yakyaliddwa bamukwasizza ebibye nazi kuno nga abantu baba n'emigugu egya lubaale ono bamukwasa omugugu abantu abasinga lubaale wawe babanga bamulabako kadi bamugamba omugugu ogukwasiddwa ebbanga lyomaze ng'okaaba obwavu twagala obwavu bube nga buggwawo naye ebintu biba byampankuwe ng'omukazi gw'ogenda okuwasa oyo togenda kubanga omutwala nga mukazi wange omukazi oyo aba wa misambwa bamugamba okumwawula kiryoke naye ekyokumuzaalamu abaana tageza ne wabanga aliwo ekituuseewo waabwe bitegerekeka akoyo obwavu naye omukazi gwagenda okuwasa emisambwa gigamba waabwe waajo bamuwadde obugagga tazaalanga mukazi gwagenda okuwasa ebintu biba byampankuwe kyobulaba omuntu ng'olina wolinga okaabirira obwavu sooka olowooze lwaki weebuli ekyo mutaka kyamutabula nnyo. Tukyaliko ntandikwa yasooka n'abirowoozaamu oluvannyuma lw'akabanga bajjajja baamugambye emisambo egyo gyali gijjanga mwalaale omukazi twala naye nga teri byakumuzaalamu mwana wookikoleranga eba nsobi obugaga tugenda bukuwa omukazi tazaala waabwe ne bwabanga taliiwe tomubuuza gyali beba abakazi bemuwasa ekiro nga buli lunaku waliwo ekimwawula nga owulira owooza mukazi buli kakira akola kwaya omukazi waawo buli kira akola kwaya kumbe wabaawo ekimu kubanga kibba kye kale no ebyo byonna yabirowooza naaga ngenda kola ntya musajja atuwaali kaakati olunaku lumu omugugu gwe baamuwa omukazi gwe yawasa yooyo omukazi yakwata omugugu saakumanyiira ani gwoleetera embugo n'endege n'asuula kasasiro. Abakazi beemolera nnyo ku bintu bye basanze mu maka g'ababbaabwe ate abakazi banaye beefukula babanga zino emmese ensolima esimu ekituli kinnya kiwanvu nga temanyi nawa gye kikoma kati ekyo kye yakola kusuula lubaale n'otuyitira kasasi emisambwa gyanyiiga ng'osula otya lubaale munankani ebulangiti ku kasasiro bannange omukazi eyabitaddeyo tetwakuwa obugagga ne tukuwa omukazi efirimu egenda maaso omukazi n'agaana otugenderako tutegeera ne bamwawula emisambwa mikambwe emisambwa mujagale naye girina ebizibu
kati kirayika emputtu ekuyitiridde kati tugenda kujjako omwoyo omugaga osigaze ogw'obwavu omuntu aba n'emyoyo ebiri kati baamwawulamu abadde abiroota omanyi kiba kirungi n'ofumiitiriza ebiva mu mputtu kati omukyala agenda ogenda okugira omwami yagugumuka aweza tuluggyemu oluki omusambwa ne gugirawo gwafubutuka mu kasonda waggulu ne gutuuka omukyala talina kyalaba tamanyi nti okumuwasa omwami alina endagaano ze yakola n'emisambwa era agenda okwetegereza omwami atandikiddewo okwetonda yasoose bifumiitiriza ebimu abifunye nga birooto ebyo yali asobeza emisambwa kati emisambwa gijjiddewo basooka ne basulibwa kasasiro omukazi yakikola yali ensobi esooka ekyo yakyetonda naye tebaamusonyiwa omukazi y'omu gwe bagamba atalina kuzaala luluno olubuto ndaba lumulimu olubuto omusambwa ne gutema omwami yagulaba mukyala tagulaba omusajja oyalaba omusambwa kana ng'omwami abadde ky'omwami wange ye NAMIIRO RAHMAH MALAIKA oligina nemuzi ye yafumbira omwami ono kadi asigala yeewuunye naye omusajja ono kiza omusanvu alabika wenna siitaanidde omufunira olubutale kati yakyagala awo ne tuvaawo oluvannyuma lw'ebbanga kati omwana baamuzaala omukazi ono baamugamba omukazi gw'omuwasa naye omukazi waffe wa misambwa yazaala omwana ate nga emisambwa yali tegyagala omwana akole ki azaalibwe kati ayonsa akaana bwe kaluma ebibuno kaluma obujiji kalinga akagayamira akaana kiki omwami n'akakwata gwe kwata obutunda akaana akaluma ebibuno bakawa ennywanto kaluma bibuno okalaba ekatunulanga entaama munange mutaka nga akwata simu ngero omwami yenna obuvunanyizibwa ne woba oli waka obaako emirimu gy'olina okuleka ndi okwasaganya agenda maaso n'emirimu gye ku simu akaana kaako efirimu ekyatandika butandise ono ogenda okujja mu nnyumba mulimu ayonsa omwana agenda bino baleeta olugezigezi ate amanyi bbaawe yaleese ensuusuuti mumira omukyala bamumize ladies and gentlemen omukazi mumire ono yatandikira okwegayirira munange saagenderera munange nakola ensobi omukazi no ye baamututte dda nange munsaasire mumbonerezeemu emiggo afazaali ngalamire omusambwa n'omwana ne gumutwala kabonero kakusonyiwa oba kamiwunyo yekisitu stanula original names ekyatandika tukyali ku ntandikwa yaayo yamanya eno ennyumba erabika eganye ennyumba weeri erabika eganye beba abantu bambosanga mukubono gagundi abadde ki omulala n'ayogera ebigambo ebiwanvu oba ebisongovu twamba bave ku njaga yagaana gwate omusajja omukulu ekimuddusa mwanda weya wulina kirira abasajja ekkulu bannange esajja libadde kiki ono omusajja bulijjo anywa waye oba musezi bujo kimukutte misana nantwebe kyamwewuunyisa kyalaba era nantwebe yali tamanyi nti ono mulirwana waabwe mutaamu efirimu egenda mu maaso kadi mutaka we yadduka yayita mu buyisi wuuyo kadi yatuukira wa muganda we ayina muganda egyatuukidde ajja ayita braza kumbe muganda we ng'amugamba n'ebizibu bizze kati ate kiki otambula oli bwereere obadde ki waliwo emmandwa gye baali baagaana osamira wano eddusa abantu ekiro emmandwa eyakibuyaga kati yeewuunya omwami ono balera emukutte misana nange aleeta omugugu guno omukyala bwe yagala ogusuula kasasiro ono we yakukwata yakuleeta wa muganda n'aguteresa kati muganda yali yamugaata ogukeberangamu bamugala leeta emaali gye nakuwa buli gy'amanyi ateresa golodi banoonya katale wangamba olina ebyobugagga kumbe embugo kino kadi nga mugamba mperekeraako kino ekiriwo tokitegeera kikyate gwe linda okufa omanyi teri atayagala bulamu olwamugala linda okufa n'agoberera
oli ali n'embugo agambe sawa yakufanga ate ogaana goberera. Musajja atunga agoberera agenda okwetegereza bayingira kibira. Nga bayingira ekibira kale bayi eno kati oli mu kutagala ye Kasire John Bosco. Kumbe ekibira gye bayingidde omusamba guli ogwadduse guli mu kibira. Efiri bagiyita kilevu, the soroteka. Baba embeera yali ekugagiddeko no olira embeera negaga. Tugenda maaso. Baba bamugambye ajja naye nga nekyagendako takyekakasa. Kati ate saawa eno bayingidde ekibira oba nzireyo. Baba awulira ayagala akwate kubo yandibadde addayo. Efirimu egenda maaso. Baba no bali mu kibira. Enja sirika nga basala olutindo. Mutowe bannange batuba abantu basudde abantu bangi mu buzibu. Mutowe efirimu egenda maaso. Mutowe yamulese. Bulijjo waliwo ekibira kye boogerako kyatatuukangamu. Ongamba kusirika ate kusirika buli wamu kusirika. Kati biki bye tuliko? Saagala yeeberera mu kyalo embeera yamukwata. Waliwo ebintu byatagala kulekani yesembereza. Bulijjo muganda yamuwa omugugu agutereke ng'amanyi zaabu. Agenze kufuna katale alidda batunde. Naye ebikwatagana mufukamira ku muti. Genda okwetegereza omusambwa gye gwava ayagala kuyuza. Lengera baba. Laba baba. Abaana bano ayagala kuyuza. Dawo abadde ali kweno gye bayita Oniyo Max. Ebintu by'emisambo era omuntu eyeyunulira mu misambo olina okwegendereza. Omusamba gwatandikirawo munenya ffe ebyaffe mba mubitusaba mugamba mujja kutusanyusa. Naye ate kati mutunyiiza bunyiiza. Omusomose kamba twalewo omukulu gwe wakola naye endagaano. Kadi ng'amugambe kye tugenda okukola njaga tuleke eti tulaba omukulu abawa endagaano yitawo. Alina gwe yakola naye endagaano ezamenyeddwa. Tonzanyisanga endagaano n'omusambwa. Kati ono agenda wulira olulimi olwogera wano lulinga olwewunzise. Abantu mu kutwawe bayogera nabo balabika ebabulamu ate bagenda mu ndagaano. Muganda we yazze akuba endulu ng'amugangoberera abassa ekyo ojja kufa. Teyakola nsi musajja naye n'agenda maaso abe ng'agoberera. Genda okudda eno bantu babeera mu miti gyabwe. Babeera mu miti gyabwe. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Mujje omukulu kabaka ndagaano wuuno ye yamuwa obugagga naye obugagga bwafuuse ekidala. Ye kabaka ndagaano. Genda okwetegereza bana abazze be bali be yalagaana nabeera ne batatuukiriza. Era ng'ono yeeyimirira byonna kale yaliwo. Kati waliwo alabanga bipya ne gutandikirawo okuyomba. Ebintu by'emisambwa bizibu. Ne bwe guba gukuwa obugagga wabaawo oluyombo. Kati ogenda owulira bigambo ebyogerwa mbaamuwa obugagga ate ye mukulu we bw'atwalabako. Ne tugamba totujeemeranga n'otujeemere kitegeeza gwe kanyama kuffe. Kadi bamugamba ekibira kino okingidde butakifuluma. Obenga okola ekibonerezo kwebyo bye watusobya ate by'otaalina kusobya.
Onsonyiwe. Ng'atandika kwetonda. Ng'atandika kwetonda. Okusonyiwa omusamba gusonyiwa ofudde. Olwawulira ekyo. Olwawulira ekyo. Waliwo apasuse. Waliwo apasuse. Basindika butidda. Basindika butidda. Butidda esindikidwa. Eta. Yitawo oti. Kukusobya kwe wakola togenda fuluma wano. Neyejjamu obujegere buno. Obujegere. Kola ensobi musamba n'ogunyiza teri kisonyiwa musamba tegusonyiwa. Era omusamba gwamugamba kaakati yitawo yekisitu sitanule oligino nemuzi emisamba mujagala anti mujagala mwagala buyinza mube nabo ne bamwolekeza ekibira ebbanga lyetola lya mwaka mulamba ekibira teyaddamu kulabikako mu bbanga eryo kyakyadirira kuba mukazi gwe basooka okulyawo n'omwana omuwala gwe yali azaala naye ate ogenda okuddako erudda essaawa ezandibadde ez'amafumba g'ekyemisana tulengera ekyoto temuli wadde akanyuuka ye sseruganda ono eyali mukulu wa mutaka abirowoozaamu bulijjo otwala embuzi ku ttale n'eri ebisagazi n'oseka n'ogaba Katonda yabitonda atya laba waliwo abali enkoola ono wuuno bino bye situgiryako makoola oba mmwe ne baani akutte ebikoola by'amakaayi byanyiga embeera eno erina omuntu gwe yali etuuseeko ng'olaba firimu eno nyumizaako banno omuntu oyinza okulya ebikoola by'amapeera nga kyonoonya si kuwona njala naye kale kugibuzaabuza ali mu kubuzaabuza njala eyeerabire enjala egwa mu maka g'omuntu newe nga sibalina kyakulya ne batandika okulya amakoola g'emaka ge tulengera mwe muli muwala ono mukazi wattu mulwadde naye ng'omuntu okuba omulwadde nga neyandibadde ajjanjaba tulaba abadde ku makoola kyava musitula n'amuleeta erudda oluusi abamu enjala ebaluma yenjala ereeta obulwadde omutwe gumuluma ke kabonerero k'enjala era olubuto lukalu baaba naye abadde ku makoola sajja n'atandika okutagalatagala efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso n'aleeta omujaja kati nno ebintu by'ensi bizibu enjala ekuluma n'oziyitaalusa omusawo n'agamba ate omujaja gukirinzinga kati gusobola okulongoosa naye guwonya alusa kuba alusa eba njala kati ate omujaja kitegeeza yaba kukulukusa n'akasigaddemu kitegeeza ate oba owedde gira tulabe kwata ku ngakoola lya ebikola bino biwonya enjala kuba naye kennyini gwe tulaba gezaako leeta obujjanjabi buno abadde bubi kwata efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso omulwadde bamuwadde mujaja naye baaba omujaja guno atuggulula ng'otaggulula ekyenda ekyegasse awo oli ayinza oga mulwadde enjoka zimuluma naye laba baba bwatunula atunula nga postpondings ebyeggulo ebiwera katulabe
omwana njala ye muluma ate ng'essuubi tewali. Baba n'agenda anoonye essuubi. Essuubi yalifuna kati ng'akwata entamu ng'assa ku kyoto. Essuubi ne lijja kubanga alengedde baba alina kyatadde mu ntamu. Awo manya waliwo essuubi. Kati yakola baba ng'amugamba sigala ku kyoto ng'osessa mu mmere eyo. Kaŋŋende ndabe oba nne kye nsobola okukola. Oba ntunda akabuzi kaffe nfune ku ssente ogule ku ddagala. Oba oli awo tunaafunako n'enva. Nga gyaseseemu omulwadde afunye amaanyi kuba ku kyoto waliwo ekituddeko. Naye luli obulwadde bwagala mwanguya ng'akimanyi ku kyoto teri kiriyo. Baba ng'alumba mbuzi ye ku ttale. Alina embuzi ye bwe bugagga bwe obadde asibidde awo. Obugagga bwe bwonna mbuzi eno ng'agikwata. Ng'agyetikka. Ono yalinda baba nga tadda ate enjala naye ndiyo yoba nejjulireko yange. Baba naye talabika baba. Ate nze ngenda kwejjulirako yange. Efirimu egenda mu maaso. Baba naye akusobera. Omuwala kye yakola ng'ajjako. Nze kanejjulireko kuba naye muntu mukulu ajasanga ndidde. Ye Mukiiri Mmire original names. Abalaba firimu emanyikiddwa nga Njabala. Kati nga bannange. Baba yakoze ekikolo eky'okuzzaamu omulwadde essuubi. Tewannaba mmere yewulira ng'obulwadde bukomawo. Awo yinza okuwulira enjoka ezikusuna sakitulege oba zanya n'okuzanya. Mukazi wattu neera obulwadde abuwulira bukomawo obadde amanyi bafumba mmere. Yagenda okubikulesa piki nga omusajja yatemye doodo ono w'amaggwa gwe batali ate. Doodo w'amaggwa. Doodo w'amaggwa yatemye nassa muno. Najja yeebuzaabuza. Wali obaddeko mu mbeera ne bafumba emmere gy'otayagala ewaka kale n'okissa mu bwongo biwooma. Okissa mu bwongo biwooma. Ng'oyagala biwoomerwa mpaka. Kaka tugenda okuddako ew'omusambwa guno. Nakuya Angel. Kiki ate? Efirimu egenda maaso. Ekyali okuluma. Tugende tuna. Kati naawe olabe entereko yino ogiraba nkalu. Kyokka abantu betuuseeko kyokka obasoni. Ogenda okulengera keekaana omusamba gwe kwatwala nga kato. Kati akaana kano omusamba okuva gwakatwala kagamba kayala. Kirevu. Kati ng'agamba ekyamazima kirevu yali kitaawo. Ne tukujja mu nsi y'abalya mmere. Kati ensi gy'olimu yaffe. Naye ate nze sijja kuyigira byakulya. Jangu nina okulaba kitaawo atandika okuyiggira. Bayigga ki? Kati ono olwalya ku doodo. Olwalya ku doodo. Agenda okulola olubuto lwekyangidde ddala olubuto lweyongedde. Olubuto lweyongedde okwekyanga. Agenda okulira ekizibu. Ate doodo alina engeri gy'ayongera speed. Kale okusipiidinga ebyo biba biri mu lubuto. Naye ono abadde alinamu enjala kyova olaba omuntu bw'aba nga muyala bw'atandika ayinza okuyiwa ekitali kya bulijjo. Kati doodo overspeedinga. Ayinza okuoverspeedinga. Agenda okula olubuto lumuli bubi. Awulira olubuto lumuli bubi. Wowe. Mama. Wowe. Olubuto lumusimbye. Agenda okula olubuto lumusimbye. Olubuto lumuli bubi. Olubuto lumuli bubi. Baba we taliiwo. Muwala naayinza ofiira wano.
kati yakwate kubu n'agweri. Kati ono agenda okudda yagenze otunda embuzi. Yasangawo musambwa. Kati waliwo abantu babiri. Waliwo agudde eri. Abasembera. Toleeta malala. Kati negwe gundi gwe gwani. Nitsagala kukumenyera. Onkubira otya wange. N'omuntu nayomba n'omusambwa. Oyo naye omanya muzibu. Oba oyagala mwe. Kiriza okukolagana. Ogenda okwetegereza. Omusambwa guze n'akola ndala. Ekyamazima muganda w'ono olumbe lwamulumye dda. Era obulamu yatuuse n'okubuvaamu obwensi. Naye omusambwa gwe gugamba gukyayinza okuzza muganda w'engulu. Omwoyo gukyali waawo. Obulamu buyina bye bagukwatidde. Muganda ono yagudde ddeeri. Mutowe ne gutema. Gumugambye olina okkiriza obe ng'okola kye twagala. Muganda we yatusobe n'atunyiiza naye naawe olina okuleka ndi otuweereza. Bw'onooba ogaanyi muganda we togenda kuddamu mulaba. Kati ne mfute abadde atandise okaabira omugenzi. Awabadde mwannyina oba entebe yavaawa. Yamanya omusamba gutamye. N'atandika okulajana. Kale ngenda kola kye mwagala. Manyi munnyina ze mukomye omuganda ye mukomyewo. Ngenda kola kye mwagala munnange. Ngenda kola kye mwagala maama. Wowe ne gudda. Wowe gulina engeri gye gukomawo. Efirimu yino. Efirimu yino. N'agamba kati awo kogambye nti ogenda kukola ebyaffe byonna. Awo ky'olina okumanya. Oluganda wogenda mulaba. Naye olina kulabika ndi otambulira ku biragiro bye. Totusobyanga obutakola ki. Naye okolagana abantu kika kyabo. Abakuba samasuuti mudulo. Omusamba guteeseka naggwo. Muganda we yasooka okukola najja emisambwa era yagiraba. Katuba tuli awo ono akyala ajana. Muganda we najja. Ndigwa ebintu. Kati nasooka n'akwata ku muganda we nabo w'oluganda omusiru. Akwata ku bbeera nabo ba muganda we waddala. Saala bintu ebyo gwafuuka entebe gwagweri gwekita. Kati yasooka neyezzaamu amaanyi. Oba engeri gye babadde balumwa ennyenjala obwongo bwe bwesulise. Eno bwe ndaba besitegeera. Omanyi bagamba enjala ewunza ayireeta n'omusujja ate we gulinnya ku bwongo ogw'eddalu. Kati omwana agamba tannafaako. Era obedda mu nju mwali vaayo. Simanyi oba kino kimuleetera okujjukira nti abadde ayina endagaano z'akola n'omusambwa. Era okudda kwa mwannyina talowooza nti ebyo bimwannyina byamugamba bye bituufu nti obedda ali mu nju. Kati ogenda okwetegereza. Waliwo ebigambo bitandise otambula ku kyalo. Kimanyikidde bulungi nnyo nti Kalooli yasaddaaka kirevu. Abantu boogera Kalooli ayinza okubeeta muganda we. Jjukira omwaka mulambe emabega balaba Kalooli ne munne kirevu nga bakkirira mu kibira. Saddaka kirevu naye yeggwe. Abantu boogera era buli kimu kimanyiddwa gundi gwe muli batemu. Kirevu mwamutunda mugagga wale oyina mmeka. Era tulaba otambuza bigere. Ebiseera bisinga kiba kibi okugamba ekigambo oba okutema ekigambo ekinene ku muntu. Nga tewakirabye tokinaako bukakafu. Muyina byakusaddaka abantu. Efirimu egenda maaso. Kati kintu nakunga abantu bakutema etemu. Ye ng'agamba agenda kuŋŋaanya ekyalo bateme omwami ono batta kirevu. Kintu nga yeekyanga ye magezi ageeka. Abantu bamanyi nti kirevu yattibwa buttibwa era abamu ku be baabikola baali ba Luganda okulabika kandi baagala okufuna emmaali oba obugagga. Kati ono naye kye yakola yalumba Kalooli. Labayo
nze gwoziba amaaso n'empindi muntu mukulu. Kaloli lwaki munjogezaako? Lwaki munjogeza? Onyongedde wasoose n'olala n'ensirika. Naye kati lwaki onkubira ewange? Ddamu onkwateko. Abantu bali eri boogera mbusimanyi kirevu yasaddaakibwa. Kati wa yasaddaakibwa kikuleetebwa wange kuyomberawo. Ye ne bagamba nze namusaddaaka. Kati jangu Kaloli. Lwaki abantu tebavuma mugwe? Kuba wabeeranga n'ekirevu wano. Ezo mpisa tu. Ez'omugundu ate ngenda kukuba mpaka abantu banamanya ekyamazima nti sinze na sadaka kirevu. Nvira genda ye lwaki sifuna ekikwanguya? Togende kinkube. Abadde ayagala kanga okukanga gwakanga takangwa. Nvira nga sinatama aga toyogeza to ono naye yamugambira buli anajje wange nga ayagala labike nti baagala okuntema. Ngenda mugamba amwongedde egeni kati ku mulundi guno bukyanga lubanga lwa mindi nkoye empesa tukokubye zuzo bekuoba okoma era okuddamu okumumanyira mpazi gwena kyoyagala wasaddaaka muno wasaddaaka era ekyalo kyonna ngenda kigamba gwe wamira kirevu weegaana toyagala kukola oddaano bulezi kulanga malevu kumbe tombulira genda oba ogenda baluganda naye batandise obutakkaanya okusinziira ku luvumo olugenda maaso ku kyalo basaddaaka kirevu. Sajja saddaakangako wadde enkoko mawaggali. Kaakati mawaggali lwaki obonyaabonya abantu be twakoze nabo endagaano? Mawaggali ne bamupozinga. Mawaggali ali ku pose. Mumanyi endagaano kirevu ze yakola naye omutendo mwogera kino mwogera kiri. Nzuno kirevu obadde onoonya abaamulya lwaki okuba omuntu omukyamu empi nga ffe abamubuzawo wetuli? Kirevu yatukola naye ne tukola naye endagaano kirevu najamenya endagaano. Mawaggali ate gwotandise nawola oyombayomba mawaggali atuyingirira mawaggali. ziri mu lunyiriri lwo mulina ebyobugagga. Emisambo gibeerayo mu nnyiriri. Muwozanga mulina emikisa kumbe emisambo gyammwe kadi gino gyo giwuuta bantu. Kaakati guwuuta myoyo kadi gumusunyeeko enkogwe kyova olaba awe ennebye mwana watu owooma Kongo omwoyo gwe gwe baliko emisamba girya myoyo. Tunuulira njagala ndye ku kundi ly'omwoyo. Omwoyo guba ne kundi kadi bakalyako ekitundu ne guwuuta ku luba otungunu n'ebibunaate mwana tu nga bw'onoogula tosi ey'omugaati gw'omanya wa w'oguva oba oguva wakati oba oguva awasemba mawaggali bamuli bubi omusamba guli kuyagwa guwuuta. Kale nga bw'onooba ne Jessica n'olyako awalamu awasiridde n'owaleka kadi kye bakola mawaggali maawa mawaggali natandika okuyiika endusu ne gulyoka bamukenenulira ddala omwoyo ne bagomera omwoyo okuddeyo omwoyo ne kawago safari ne muzigo bebo abantu emisanga nga bagudde mu kkubo noga gundi yafunye ataataake wajajjaawo abantu misamba gye gibalya kiki nti awuli abadde yebaseemu awo naaweta akabwana bw'obadde ensi banange eri mu katubagiro naye abantu sibamanyi katulabe gyeggwera wekirevu kati omusemba guno gwatta omuntu ono naye ng'abadde akyalina emyaka emirala nga ana mu maaso
kati emyaka ejana bagiwani gw'omusamba guba n'obusobozi obwo okukwata emyaka 4 ne gubako gwe gijongera kasita gwe kitegeeza abantu bangi abafa ng'ebiseera babiti by'okufa si binnatuuka. Abantu bafa ng'essaawa bwe tennatuuka. Efirimu egenda maaso. Otuwulidde? Ndowooza tuddeyo. Siddayo. Siddayo zena. Kati ssebo ekyalo kino kiriko ebiwala ebijuujulu. Ng'osaze no. Kuliko neno babbebi nakona. Zine enviiri zange buli kimu omubiri gutali. Bino gye bava mu bibuga okuyingira ekyalo musume bagenda kulya nnaku nkulu. Fumbire. Nini olunaku olukulu olulya luwooma lutya omanya otya nti luno lwendidde luto. Ndagwe. Ye bebi nakona aweeberera mu kyalo eno. Era emirimu gy'ekyalo yagimanyiira. Naye nga kuliko ekijuujulu tekimanyidde emirimu gya kyala nti kyajja kukyala. Kakatuddako ewa Kabanana. Kati kumbe Kabanana ayina kyabala kibbebi mmire. Bali mu nnimiro oli ali ne muganda ebali mu kulima. Kati embeera y'abano erabika yakyukakyukamu kalooli okuva omusamba oyakkanya okula nagwo. Era baali baabulwa ekyokulya kyonna nga tebakinambeera ne basimba emmere mu ttaka efa. Enjala eyabalumanga n'okulwala nga sibalina bujjanjabi. Kati okuva yakola endagaano n'omusambwa buli kimu kiringa ekyatereera. Kati Kabanana sajja bw'omukyalo bumanyi okuloola leka tunulanga empeke z'omuwemba kaako awo obunnyo bulimu n'emyala lave bayafunfugwa amuyita najja nga ne bajja kukula okuba akakuumi ali mu kitooke kya ndiizi waliwo ebyakabi ni uleese ki jangu okirabe wabula Katonda yakola enjawulo etunuza omuntu ng'oba malayika jangu naye kalooli n'akulabako abala ebinya ebyagundi beyakasima byebikolo bya muwogo. Kati kalooli kyakolanga nnyuka alese asimya ebinya agamba mwannyina abe ng'abikola ki abisimba mu muwogo. Sebo nakyo kiri mu kuloola. Kati omwami nga tasembera ali ku kiwala kya munne gannyina kyoli mbadde nkuleeteddeyo laavu kuba kutona mirembe gijja gikyuka kwenta kumawu nansanga oleese eki ni mbadde nkuleetedde ejjuni eritabibiriridde okumanya nkwagala amuleetedde ejjuni eritabibiriridde. Kaakati gwe eryo liwo omukazi ng'omwagala nnyo nga weemakindye ojja kutya nti laavu yaggwayo. Kale laavu kuba kutonna munno oyina omutonnera ebirabo naye Kampala batonna ssente. Ladies and gentlemen, omukazi bwe batamuwadde ssente ajja kudisappointinga abantu. Kale laavu ebaawo naye baagala nnyo ebyo bye mutonna. Kampala batonna ssente mu kyalo balugu oba mayuuni ng'omwami ono kyakoze. Tugenda mu maaso ne firimu bagiyita kirevu the soul taker. Baabo lava eri ku bano kati kyagala nno okwawula kino ekisajja balayikaaba kaakati nno oluvannyuma eno gye baasuula kirevu yameramu n'emiti. Emisambwa gyamumira abantu bangi bemuwulira ne bagamba gundi yagenda ku luzisi yadda. Neguka okuva waggulu omusambwa neguka. Kaakati jukira omusamba guno gwabadde gugamba okuba ndi mutako ono alina okuyigira muwala we. Bamuyigira ki? Kati gwatuuka ono abadde yeebase. Sikuddiza mwoyo gulaki. Kaakati kirevu baali bamulookinga nga obulamu baabumuggyako
omwoyo nga gwasibwa n'omubiri guba tegubanja. Ebiseera ebisinga omuntu omwoyo gwe buli guba omusibe n'omubiri guba musibe, kubanga otandika okukola ebyo ate bitalagirwa mu mwoyo gwo, kuba buli muntu yenna kyakola olubereberye omutonzi yaba yakimutuma, naye baba bakituma mwoyo, kuba mwoyo yekka yatuuka ewa Katonda. Kati lwobeera nga mwoyo wo kati alya myoyo musibe, manya n'omubiri guba mu byagwo. Kyova olaba ono abadde asibiddwa wano okumala akabanga, tokyalyamu. kati omusamba gumuddiza omwoyo gwagwo, Olya gumugamba kyolina okulekani okola kwe kuyiggira omwana wo. Omwana wo mu nsi y'emisambwa gyali alya myoyo. Olina okusanga abantu ab'enjawulo n'obajjamu emyoyo ng'ogikuŋŋaanya omwana wo gy'anaasobola ng'okulyako. Wabula naawe kennyini obulamu bwe tebukyali bwa bulijjo nate, era oyina kulyanga myoyo. Wabula oyina kulya nga nkugambye. Eno y'eccupa mw'olina okuŋŋaanyiza emyoyo. Naye olina kusooka kuleeta gy'okuŋŋaanyizza, naawe ne tulaba oba onoolya. Nga bamugamba omuntu yenna gw'osesemya omwoyo gugenda mu ccupa eyo. Kyokka tokolanga ensobi okulabika nga kintu kyonna okozesa ekintu eky'omuntu yenna, tokyali muntu. Era ekintu ky'abantu kye bakozesa kikuyisa bubi. Teweeriranyanga ekintu kyonna eky'omuntu yenna omulamu, kubanga tomanyi bbanga ly'omaze nga tolya naawe